Munafe Haichecho, and also Debana Faba Aloish Organica Natural Earth Products. Webali okuweleza n'okujjanjaba gwe munafawuliriza nga be kugambye nti mbatuse da mu studios mucha musawo Joelia Nagai yamaze dda okutula mu studios gotamba n'ebulira mukaaga ng'ekimuleta no si kirala okujja okukulwa Aloish Organica Natural Earth Products okujja okusomesa ku bikwatagana ku byobulamu. Edwardo nilikola kinnawadda. Ajuka ulimu badene chizibu chie ntambula katindozo kutene kane mande ntambule ngeje gendo kudamu kwa jamu Uganda. Ambana fawo chija kubachi amba nyomu jemu janja weda gali na weli liri kula kundwa dezo na zoma inti ezi kutawanya anore chobali kubombo road chizime bachita Shua House chomu genzi seba na chizito uluva kwa hotel kutoli ungovamu Kampala uengira kwa masu katono nogambo wa taxi nzira mzigira muko suwa house buli mama nyiwo ku bombo road yao ngogenda unga bakuja njaba ngofune dagala bula mukaga abajja wanu mu program eno butonde bwe bulamu nga kibale so kujjo kusumiza ku bibale ebenja wulo erango bujja njabe bwabwe babujja njaba nga bakoso butonde bakoso butonde okujja njaba baine somero jukira nti ngabo manyi nti bisera bya masomero kumante gasoma bagamba nti bali nete kategaza government wenetera masomero somero lyabwe na ye bademba waandika abana bamugumu abadabuza kubya somero baine tabye Masaka musau jure jatu itya mutabira abiri Masaka weriri ne bwe bajanja bani chazo kusomesako mukirize ababuze ko yamaze doctora musudos tabye cheche da kumusoboza kuuliriza yenze nyo hajina jib mkisago mpande njogelikeli ya abantu. Masuze mtia balunja abatu uliriza. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mwe wale kuwe laba uliriza balunji. Abatu wayo kukade ni mtu uliriza. Ila mlimu program obutonde bwebulamu. Tuwewa za katonda. Chatu wa dobulamu. Ila tuchasubulo kuweleza. Tuongele kusasira abalumizibwa na abalwadde abafiiriddwa abantu baabwe. Tusasira nnyo abafunye ebizibu eby'enjawulo naye tusaba Mukama Katonda abituvunuse kubanga yalina obuyinza okusalawo ku buli kintu. Tumwebaza nti ate waliwo era bawadde essanyu abafunye essanyu mu ngeri ez'enjawulo era tuongere okumwebaza. Tubebaza ba clients baffe abatuwagidde ebbanga lyonna era tuongere okubasaba ekirungi nti president yatukoze obulungi n'atutaataamu n'akendeeza ku muggalo era kati entambula at least omuntu osobola okutambula onova mu kifo ekimu n'ogenda mu kirala. Rachel, tusubira. Kyetubadde tulowooza nti kizibu nnyo ng'okubatuusaako oba nammwe okututuukirira. Kaakati kisobola okuba nga tusobola okuwuliziganya ate era n'okusisinkana. Rachel, twebaza president okuba nga yataddemu kko ku muggalo. Era tubasaba bw'oba ng'osobodde okujja ku bulwadde bwonna bw'olowooza nti buzibu jangu tukukebere, jangu tukujjanjabe kubanga obutonde bwe bulamu ate obutonde bugagga. Olwekyo tubaaniriza era tubalindiridde n'essanyu lingi. Tujja kuba tubategeeza ku misomo gyaffe nga bwe gyaliwo olw'omukaaga n'olw'emmande enteekateeka yonna enaaba ekoleddwa kubanga tubaddenga n'emisomo buli lwa mukaaga n'olunaku olw'emmande e Masaka. Aloish Organic tuli ku Shua House mu kibuga Kampala. Ekizimbe eky'omwami omugenzi Sebana Kizito. Era ekizimbe ekyo kiyitibwa Shua House. Aloish Organic ogisanga okumpi ne Ebenezer Clinic. Omulyango oluva ku Ebenezer Clinic, omulyango oguddako abeera Aloish Organic. Era ekipande kinene nnyo bw'okiraba. Bw'otuuka mu Kampala, tukubire ku simu 0752 94
zero msambu, anamu msambu. Uja kubotu funabulunji, singo batu sobote kutuu kamangu, oba kutuu kanga to itide kusimu. Mnuja uliriza, Aloisho Organic Tulimu Research. Tuno onyeleza kubutonde, kudagala, ne kubyobulamu okutwaliza awamu. Era tulime eddagala lino mu bungi ate ng'era tugattibwako n'abantu abalala abatuyambako mu kulirima. Era nga tukolera wansi w'ekitongole kya National Drug Authority ekitwala ebyobulamu. N'olwekyo eddagala lyaffe tulyesiga kubanga tumala kulikakasa okubanga tulikozesa okujjanjabisa endwadde. Tulina amatabi wetujjanjabira ate nga tulina ne factory etudde ku mutala Mpereerwe. Era nyongera okwebaza bakozi bannange abakola kyonna kye basobola okufuba okulaba nga eddagala lino lifulumizibwa ku mutindo ensi kw'eryetaagira. Mwebale nnyo mwenna abateekayo amaanyi, abateekamu amagezi gonna okulaba nga Aloisho Organic efulumya ekisinga okuba ekirungi. Naye tewerabira nti ffe tubeerawo okuva ku Mmande okutuuka olw'essande, ng'okuva ku Mmande okutuuka olw'omukaaga tutandika ssaawa emu ey'okumakya ne tuggalawo ssaawa nga kkumi n'emu ez'akawungeezi. Then olw'essande tutandika ssaawa emu oba ssaawa bbiri ez'okumakya ne tuvaawo ssaawa munaana ez'omutuntu inshaallah. Tulina ettabi eddala e Masaka. Ettabi lino liri ku Edward Avenue, liri ku kizimbe eky'omwami eyali Vice President w'eggwanga Mwami Kiwanuka Ssekandi. Ekizimbe kino kitunudde mu kizimbe ekiriko kwewaayo Vet Pharmacy. Era olumalayo Edward Avenue Ward ku mugguukiriro oba olaba Aloisho Organic eriraanye Centenary Bank mu Masaka Town. Abantu b'e Masaka insha Allah ku Mmande mujja kuba mufuna obujjanjabi obujjudde kubanga entambula at least tusobola okutuuka ne tubatuusaako obujjanjabi bw'omwetaaga. Aloisho Organic tuyina eddagala ery'enjawulo okusinziira ku bulwadde obubeera bukusumbuwa. Tuyina cosmetics ng'ebizigo, sabbuuni, tuyina oils omuntu nga yandagadde okutereeza sikini, ebyokwekolako weebiri omuntu nga atawaanyizibwa endwadde asthma, pressure, sukaali, endwadde z'ekibumba, ensigo tekola bulungi, tuyina maanyi ofuna olusujjasujja, jangu ku Aloisho Organic wetuli tujja kukuweereza. Era nyongera okubeebaza nti mutwesiga ate era mukyatwesiga. Olwaleero munzikirize tusome ku kibala kye tuyita enkomamawanga. Enkomamawanga mu botani eyitibwa Punica granatum ate ng'eva mu luggya lwa Punica C. Erina ab'enganda nga Punica nana ne Punica protopunica. Mu Lungereza eyitibwa pomegranate ate ng'Abawalabu bagiyita Roman Gulnal. Mu Lukiga bagiyita enkoma nyangwa ate nga mu Luswahili bagiyita enkoma manga. Abasoga bagiyita enkoma mawanga naye ng'Abafalansa bo bagiyita granadia. Mu Abaspanish bo bagiyita granado n'Abayindi bagiyita anal nga mu Bayindi mwe mulina n'Abasanskriti abagiyita dadima. Enkomamawanga kati tiriri
akasimbibwa mu mpya z'abantu abasinga tukamanyi bulungi kaliko oluggaggwa katono kalina obukoola butini si mutinti munene gwetengeredde naye katitirire kaliko obutabi bungi okuviira ddala wansi ku nduli era nga bawanuuza nti bwe kaba mu luggya nga wakasimbye mu luggya okulwetolooza oba ku lusalosalo oluggya we lukoma omubbi oba omuntu omubi ayagala okukyama mu luggya olwo takyamawo nazzikuno nga we bagamba era ndowooza n'erinnya erina ery'Oluswayiri enkomamanga liyinza okuba nga kwe liva enkomamawanga kibala kirungi nnyo era tukyetaagira ddala mu bulamu bwaffe nga bwe tugenda okulaba kubanga efumbekeddemu ebirungo bingi erimu calcium erimu moisture kiyite obuweweevu erimu emmere ezimba omubiri kituyita proteins erimu phosphorus ne fats erimu iron erimu vitamin C vitamin B complex n'emmere ew'amaanyi omubiri gyetumanyi nga carbohydrates erimu ebiwuziwuzi bye tuyita fiber ebituyambako mu kukuba emmere that is digestion ng'olidde emmere emmere weetaaga ebe ng'etambula mu budde ate nga tekuleetera buzibu bwonna n'olwekyo fiber ono aba kuyambako bulungi enkomamawanga efumbekeddemu ebirungo ebibaalaala bye tuyita acids bingi nnyo era nga mwe muli isocyanoic acid omuli linoleic ne oleic acid mulimu palmitic punicic stearic citric malic gallic mulimu protocatechic mulimu chlorogenic acid caffeic bingi nnyo mulimu ferulic galactonic onep chromic acid nyingi tuyinza obutazimalaayo naye nga ekikuta ekyenduli kirimu ebirungo bino bisinza kubuusa maaso mulimu katechini mulimu quercetin alkaloids nga pelletrierin ne isopelletrierin ate nga mulimu ne methyl pelletrierin mulimu pseudopiretrin ate nga mulimu ne punkalin granatin kubanga oyinza omuyita punkalin oba oyinza omuyita granatin D ate nga mulimu ne punicalagin oyinza omuyita granatin C ne granatin A ne B ebyenkomamawanga byo bingi naye nga mu bufunze tujja kwogerako ebitonotono mulimu tannins mulimu ergotannins tapins bitastosterol fredlin n'ebirala bingi enkomamawanga abantu bagikozeeko okunoonyereza abakugu bagikozeeko okunoonyereza ate nga ne bajjajjaffe bagirinako obujulizi okusinziira ku bye baagikozesanga naye ng'okunoonyereza okukoleddwa ku nkomamawanga kugamba nti erimu ebikolwa bino byekola ku bulamu ate nga kwe kwava bajjajjaffe okubanga baagikozesa okujjanjaba endwadde ez'enjawulo ebimu ku byekola essentunnunsi eri hypotensive ate ng'esiba ekiddukano oyinza okugamba eri astringent ate ng'eyagaza okulya omuntu nga talina appetite etobuuka obulwaza eri bactericide ate ng'era eri fungicide abantu abatera okufuna endwadde z'obutiko musobola okwekwata enkomamawanga eno abakugu bakizuula nti enkomamawanga ekola nnyo n'okusinga eddagala ettongole lye tumanyi omuli nystatin
clotrimazo ni amphotericin B. Eddagala lino enkomamawanga erikira mu kukola ennyo ku bulwadde obw'obutiko bwe tuyita fungal infections. Erwanyisa obuvune kiyite inflammation ate ng'efulumya obutwa n'obutalavu mu mubiri. Eri antioxidant ate ng'eri detoxicant. Enkomamawanga egoba enfaana. Eri antihelminthic ate ng'ezibira omubiri okufulumya omusaayi kye tuyita hemostatic. Ekola ne ku lususu. Eri dermato effective bwe kuba bukubijuisi wangwayo oba n'ekikuta osobola okukikolamu amajaani n'okyettanira. Enkomamawanga eruŋŋamya engeri gy'ofuuyisaamu omusulo n'okutuuya n'obulungi eri diuretic ate ng'erwanyisa kkookolo kubanga tugambye eri antioxidant ate ng'ebimu ku bireeta kkookolo bwe butalavu mu mubiri naye tugirabye nti erwanyisa kkookolo eri anticarcinogen ate ng'erungamya enkola y'omutima n'emisuwa eri cardiovascular effective. Enkomamawanga ekola ku bizibu bingi nnyo ng'ebireeteddwa okukalirirwa kw'omusana eri antiradikala. Omuntu ayinza okuba nga olubeera mu musana eddakiika nga n'ayimirira okumala eddakiika asatu mu musana weesanga ng'ofunye ebikuyiro ku lususu n'oddugaalirira naye bw'oba weemanyiizizza okunywa ejjuisi w'enkomamawanga oba okugirya ate olususu oba olukuumye nga teruyitwamu nnyo musana. Tulina okwetegereza ennyo bajjajjaffe nti bo baagikozesanga batya era twefumiitirize n'abakugu kye batugamba. Tuyinza okiyita traditional uses and recent research. Bo baagikozesanga batya ate ne leero abakugu bagyogerako ki? Bajjajjaffe bo baagijjanjabisanga obuzibu obuvya obuzibu obw'omutima abantu abatera okufuna entunnunsi n'ebirala bingi. Enkomamawanga ku mutima esobola okutereeza bulungi nnyo ng'eyita mu kulungamya entambula y'omusaayi mu mubiri era enkomamawanga eno research alaga nti ensigo zisaabulula n'okufulumya amasavu agalwaza mu mubiri ate bi ebibala birwanyisa oba okujjanjaba endwadde z'omutima nga biyita mu kusaabulula okwekwata kw'omusaayi n'okukaluba kw'emisuwa ebiyinza okuleetera endwadde nga stroke kiyita okufaako oludda endwadde z'olubuto ziyita stomach disorders. Bw'onywa akacyayi akavudde mu bikuta by'enkomamawanga eby'ebibala oba ebikoola byennyini n'obikaza n'obikolamu pawuda oyo n'oteeka nga ku mazzi agookya n'omunywa nga kyayi akola nnyo ku ndwadde z'omulubuto nga embiro okugulumba kye tuyita irritable bowel syndrome n'amabwa mu lubuto zitumanyi nga gastric ulcers. Enkomamawanga egoba enfaana n'okutta obuwuka obulwaza nga bwe tulabye omuli E. coli obuwuka obwo ne Bacillus subtilis obuwuka obwo busumbuwa nnyo era nga bwe businga otuviirako endwadde ez'olubuto ezisinga naye weekwata enkomamawanga ejja kuyamba nnyo. N'abalina endwadde z'omukamwa ziyite oral and dental problems nga okuzimba ebibuno ng'okuwunya akamwa n'amannyo nga gakuluma kubanga tugambye nti erimu eta obuwuka obulwaza ekizibu kyonna ekiviirako akamwa okukyankana n'obanga akamwa kakufuukidde ekizibu ebibuno bizimba
waliwo n'obulwadde bwe tuyita stomatitis obuleetera olulimi okukola ki okuleetako amabwa tubuyita obulwadde bwa ttawulo y'olulimi omuntu ng'afuna amabwa mu kamwa emmere n'agirya ng'emwokya weekwate ku nkomamawanga n'endwadde z'ekibuno ze tuyita gingivitis waliwo periodontitis oba parodontosis ezo nandwadde za mu kamwa otandika okufuna amabwa buli wamu wakubabuukirira gabeeramu otuzizi bwe gaabika biba emmere biba ekwokya naye kiba ekintu tekyokya nnyo bw'oba olidde oba ng'onywedde oba kyayi ng'ayokya ng'olina amabwa gano kwegamba toba comfortable na kulya nkomamawanga ekola ku kansa nga bwe twagambye olw'ebirungo ebifumbekeddemu ebitangira oba ebirwanyisa obutalavu mu mubiri bye bayita flavonoids flavonoids zino zituyambako nnyo mu kujja obutalavu mu mubiri era ky'ova olaba ebimera ebisinga oba ebibala ebisinga tugamba tubyettanire nnyo lwa nsonga nti bituyambako okukendeeza obutalavu mu mubiri kuba tukimanyi nti obutalavu mu mubiri buleetebwa ebintu bingi nnyo ebimu bye tutasobola kwewala wadde ng'ebimu tusobola okubyewala naye ate tekitugaana kwekuumisa bibala bino oba eddagala lino ery'obutonde kubanga ddyo olina kulyemanyiiza so si kulinda ng'obulwadde bufuuse ekizibu nga tokyasobola na kubweyamba olina kubanga otandikiddewo ne bw'oba toli mulwadde weetaaga ebintu by'obutonde bino obeere nga weekuuma ng'oli bulamu insha allah okunoonyereza era kulaga nti omuntu nga oyinza okuba ng'olowooza olina kansa gwe tuyita masticacinoma kansa w'amabeere oba breast cancer oba ow'ekiyungu ekyawula amazzi agazaala ku musulo kye tuyita prostate bw'oba olina engeri gy'owuliramu oba ng'owulira obubonero obuyinza okulaga nti olina kansa ono wettanire nnyo omubisi gw'enkomamawanga oguva mu bibala ojja kwetangira kuba okulwanyisa kookolo ono lwaki nti edda abanoonyereza ku nkomamawanga bakizuula nti okunywa ennyo omubisi guno gusaabulula oba okukendeeza ekirungo kye tuyita prostate specific antigen ng'oli bwe yabanga alina ekirungo kino nga kingi mu basajja n'anywa omubisi gwayo bagenda okuddamu omukebera ng'ate takyakirina nga kikendedde era ekirungo kino kye kimu ku bye baakozesanga okukakasa nti oba okukebera nti olina kookolo kye bayita prostate specific antigen test nga kwe bakeberera naye omuntu bwe yeettaniranga ennyo omubisi gw'enkomamawanga ng'ateeberezebwa okuba ne kookolo ono nga bwe kiba kingi oba bwe kiba ng'alina kookolo olw'okuba enkomamawanga yasobolanga okukendeeza ekirungo kino kwe kwava eŋŋombo nti enkomamawanga ekola ki ejjanjaba kookolo n'olwekyo enkomamawanga ya mugaso nnyo era tugyetaaga ejjanjaba amakajja kiyite okukalubya n'okufunza emisuwa kye tuyita osteoarthritis ne atherosclerosis okulya ennyo ebibala kukendeeza ebirungo bino ebireeta amakajja buno obulwadde buzimbye ennyingo emisuwa ne gikaluba nga tosobola n'ennyingo ne zikaluba nga tosobola kuzifunya ate nga zitandika okubwatuka bw'oweeta ennyingo ne zibwatuukirira ku makya oba obudde bwonna ng'otudde osobola okusituka n'owulira ng'obwatuka amagumba ate nga n'emito gy'ennyingo gisobola okuggwamu amaanyi
jituita cartilage jitandika okwerya ngofunye endwadde eno jituita amakajja era ebirungo bikendeera enyingo ne zitandika okututuka kutuka naye nkoma mawanga ejjawo okukaluba kwe okukaluba n'okufunda kw'emisuwa enyingo ne zibanga zeweta bulungi nkoma mawanga ya mugaso nnyo bannange tetulina kujibu tulina eitha woba ogisimbye kirungi nnyo oba woba togirina gisimbe oba woba tosobodde kwetanira okugula ebibala kubanga ejjanjaba sukaali abalwadde ba sukaali ate bo bagyetaaga nnyo kubanga ekibala kitangira endwadde n'obubonero obuleetebwa obulwadde buno bwa sukaali nga muno mwe muli okulwala omutima okuzimba ebigere bamanyi okufuna enkalamata ya buli kiseera oluusi abaami abeera tasobola kuzannya mupiira mu kisaawe abaami abafumbo ate nga tebaggwaako mabwa abalwadde ba sukaali oba bw'aba lirina lirwawo okukala naye ate bwe babeera nga beekutte amajaani g'ebikoola oba ebikuta by'ebibala basobola okuba nga ebakolera bulungi naye ate n'emirandira girina emigaso mu kujjanjaba era sukaali ate nga gikola ne ku kiddukano ziyita embiro tugambye gigoba enfaana naye olw'okuba tusomye ku mirandira gino naye ate tetulina kwonoona butonde bwaffe kubanga tukiraba nti buli wetutegeera omugaso gw'ekintu ate tukinoonya bubi nnyo ne tutuuka n'okwonoona ne twerabira nti ate tujja kyetaaga n'olwekyo bw'otegeera nti emirandira gy'enkomamawanga mirungi nnyo ku bulwadde nga bwe twogeddeko gikozese n'obwegendereza ekimera kisobole okusigaza obulamu nga nawe bw'obwetaaga tugambye enkomamawanga olw'emigaso emingi gy'erina katugera twogerako emitonotono naye nga osigala ku ssimu ya Loish Organic 0752 94 0747 ate osobola okumanya ebisingawo enkomamawanga omuntu nga talina musaayi n'alina obulwadde bwa anemia omubisi gwayo gukola nnyo ne ku bulema obuleetebwa obutaba na musaayi n'oggwaamu amaanyi tuyita fatigue n'omuntu ng'awuuma amatu ng'amatu gakuwuuma wettanire nnyo enkomamawanga abantu abasiimye enkomamawanga bangi kubanga bangi abagikozesezza era balabye obulungi bwayo okusinziira ku migaso gye baba bagirabyemu n'olwekyo mu bufunze tusobola okwogera ku migaso egisigadde abakyala ng'ozaala abaana abatatuuse oba abatawera bulungi mu weight mu buzito bwabwe nga tebazitowa kimala kyetuyita premature births ne underweight babies bw'obanga wettanidde enkomamawanga ng'oli lubuto kubanga simbi ku mukyala omuzito osobola okugyekwata enkomamawanga nnungi nnyo ozaala omwana ng'obwongo obukola bulungi ate naawe neekutangira okwerabiralabira n'abantu nga okuliridde mu myaka nkyali ku bakyala kyetuyita menopause post menopause syndrome zizino abakyala zibasumbuwa zibaleetera ebbugumu afuna ebirwaddewadde ebitategeerekeka
Bwatuka mu stage eno miaka 5 okudda waggulu gatosha agenda mu periods notaniko okufuna ebirwadde rwadde osobola okwettanira enkoma mawange eno buli kumakya ng'okeera noonya okujuyisi waayo ate esobola okuyambira ddala okuuma obulamu nga bulungi insha Allah n'abantu nga era abakuze mu myaka natandika okufuna ebirwadde bye tuyita kakulu asomba era nawe weekwate enkoma mawanga kaakati olw'obudde ebyenkoma mawanga biyinza obutaggwayo lwaleero naye mwekwate ku ssimu ya Loish Organic 0752 94 07 87 naye teweerabira nti n'abeerumika nabejja bayamba nnyo abalina ensunda ez'emabega ezivaamu omusaayi amaaso nga gakuluma galiko ensenke ejja mu mubiri ebintu ebireetera okukaddiwa amangu n'olwekyo bw'oba olaba ng'omubiri gwo gukyalimu embavu weekwate nnyo enkoma mawanga osobole okugukuumira awo nga balabanga emyaka emito naye nga gomanya emyaka gy'olina wadde ng'oba togirabika singa oba gukozeseza ennyo enkoma mawanga eno kubanga tugambye eri antioxidant ate nga eri detoxicant ejja obutwa mu mubiri n'obutalavu erwanyisa n'okwekwatako omusaayi anticoagulant era erwanyisa okweserejja yetuyita anti-urinary retention ekola ne ku kikulu kuto omukyala ng'avaamu omusaayi mungi nnyo kyetuyita hypermenorrhea n'omukyala ng'abundula kyetuyita leukorrhea ate nga n'abalina tensors oba tensoritis nammwe enkoma mawanga musobola okunywa juice waayo ate ne muba nga muwona bulungi insha Allah ebyenkoma mawanga bannange bingi naye kwa Loish Organic yeetaaza endokwa ey'enkoma mawanga nga yeetaaza ogisimba tugirina ate nga n'eddagala eritegekeddwa obulungi erisobola okuyamba ku bizibu bye twogeddeko weeriri n'olwekyo weekwata essimu yaffe 0752 94 07 87 enkoma mawanga tuyinza ogiyita miracle plant kubanga emigaso gyayo mingi ate nga bangi bagiweera obujulizi n'olwekyo tukuuma obutonde ng'ate bwe tubukozesa kubanga bwe tunaabukozesa ne tulaba emigaso gyabwo ate tujja kwongera okubukuuma naye buli tunaabanga tetufaayo kumanya migaso gyabwo tetujja kulaba bulungi bwe bulina naye ng'obutonde bugagga ate obutonde bwe bulamu n'olwekyo ffe Loish Organic tubwesiga ate tubukozesa okujjanjaba n'okuvuunuka ebizibu eby'enjawulo mutukyalireko ekirungi entambula kati weeri mutukyalireko abeetaaga sikaani yaagu mu kitundu tekyali ku 300 ogifunira ku disikawunti weeri ate nga n'abaagala okukebera endwadde nga UTIs HIV mujje waliyo counseling ekirungi ffe weetuli okubaweereza osobola otukubira ku 0752 94 07 87 etuba nga tukuweereza bulungi insha Allah wulirizanga program obutonde bwe bulamu wano ku Voice of Africa Radio ng'ekutuusibwako Hajjat Aisha Nakasujja ne Loish Organic
Aloisha Organic Natural Health Products ne hajat Aisha nakasujja beba kugumu kujanjaba endwadde zonna ez'olukonvuba esaba kulu n'abato nga beyambisa eddagala ly'obutonde eriva mu miti ebikoola ebibala n'emirandira ate ng'omutindo gw'eddagala musufu balina ne immune booster ayongera abasirikale abalwanyisa endwadde mu mubiri ku Aloisha Organic balafuba n'okulaba nti abantu balamu nga balabika bulungi nnyo ku ngulu ne munda mu Kampala basange ku Shore House plot number mu Bombo Road okumpi ne Watoto Church oba e Masaka mu town ku Edward Avenue kukisembe kya Mwami Sekandi esimu 0752-94-0745 Aloisha Organic, your health is our number one priority. Muna fendozo ulide mbana faba Aloisha Organic musawo Joweri ya Nagai nga kulambikira ebyama n'ebirungi ebiri mu kibala ekiyitibwa enkoma mawanga n'olwekyo namba ya Aloisha Organic ogiwulidde gweyagala okumanya kubikwata ku nkoma mawanga atugambye eddagala eritegeka obulungi nga likoleddwa mu kibala ky'enkoma mawanga balirina enamba y'essimu agikuwadde namba y'essimu eya Aloisha eri 0752-94-0745 ye namba yabwe y'essimu obakubira bukubizi essimu eyo nabaga nti abange nti ndi wano nakulabye eddagala muli mpereza bagamba nti bakola delivery obojja buzinoga ndi wano ku Shore House ntuuse nga bo bajja kukwata bakulagire bulungi ojje bakuwe eddagala mwabagala okulima ekimera ky'enkoma mawanga kino ekibala kino noga nanoonya dda endokwa z'enkoma mawanga wewe nzijja bagambye endokwa bazirina enteeketeeka obulungi endokwa z'enkoma mawanga bazirina eyo bizinesi y'amaanyi emu ku bizinesi y'amaanyi y'enkoma mawanga ate bo bennyini wamala bbiri mataba bikugulako kubanga baagala abalimi musobola okwekolamu ekibiina eyo gye muli mu kyalo eyo bwomala okulima enkoma mawanga ng'ozirina bajja ne bazikugulako kubanga bazaagala okugyamu eddagala erigenda okujjanjaba abantu so n'ensonga eyo tugendagendako masimu katono nnyo tugendagendako masimu n'olwekyo bwoba olina ky'obuuza musawo Nagai omba naffe aba Aloisha Organic Natural Health Products eddagala lyonna balina balina juisi aw'amaanyi omubiri balina eddagala eriw'amaanyi omubiri kiringa kijuisi wekinywi kiwooma kamala bw'okinywako n'abaana ne banywako ewaka mu ndagiro nga bagikuwadde omubiri guddamu ne gufuna amaanyi white blood cells ne ziddamu ne zizaazibwa olunodde obulungi ko kijuisi ekiba kitani waliwo immune booster immune booster tuyita revital revital asanga waliwo ne orica juice revital ejensinga okwetaaga eyo revital eyo tugimanyi bulungi nnyo abagikozesezaako mu kuzzaawo amaanyi n'okuzzaawo obutafaali bwaffe okubuwa amaanyi okubanga bulwanyisa endwadde naye ng'ate nnungi nnyo ku baana ku bantu abakulu ne ku bantu abakaddiye nga omubiri gunafuye bw'omuwa revite eno addamu bulungi nnyo amaanyi munnange ekyo ekyo ndoozi owulidde revito gwe batuukaga njagala revito lungi nnyo ndinywako ne linkolera omulimu gw'amaanyi genda mu Aloisha olifune voice alo alo oli ku voice baaba gwenikwejini kwowulira waaleikum waaleikum salaam warahmatullah ajo weebale kutuwa mwaganya kuwuliriza amiina mukama wange ate weebale nakutusabira dduwa gavumenti kututeewulizaamu yatadde etaddemu kati osobola okujja okuva enganjo no gye Kampala bulungi nnyo musawo mwebaziza musawo kyenkubuuza amanya go ahmadi nalimos yes, immune booster eyo ekicupa ekyo onywalimu kubanze nkikozesaako onywalimu oba omala bbanga kyokufuna ekirala kale sir ekirala ate enkoma mawanga eyo amaaso oteeka kuliiso oba onywa juisi yayira kale sir kankuddemu amwaleikum alaikum salaam warahmatullah munnaffe webali nnyo balire eddala alo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu
Wa alaykoum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Ovudeko manyina zala. Sheikh Obuziva. Nze mpereze gwanga. Assalamu alaykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykoum salam wa rahmatullah. Barakallahu fikoum. Ndino wa aloisha wa naga, iba muita naga ijuweria. Mwurite burungi, anyinyola burungi nyompora, mtu na bifuna burungi. Haringa ajataisha wangu ya ringa. Nyo. Alhamdulillah. Ala mungu, amutu kumire rapi. Amin. Akatike mubuza, ayukete kumama wanga. Ayukete ndwade nyingi nyonyo. Aina kwa mazo kukora mtu kwa jao kukuranga amukozi sa mungiri uva yelutizi uva pavoda vacho kwa sabu amfunye burungi burungi nyo mimi yani jaja godo enaguru halo gos go didi asemba yu tuwa gole mkubi omu msao jowe abademu nuru vanyima tufenga tufundikile programu ya feoru na kolu aliru. Halo, muna faliku laini. Halo, muna gote tukufunye katufuno umula tulabe, umula chagamba. Halo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sebo, chenda karatiji ya changa. Chenda mubiri katuengeze sadufa mubade kukula inenga zisikulida. Halo. Emu nafitukula burungi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Amani. Ayaya. Voice gwe mukoto ala. Hello. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Temba Rashid Echanga Batayi. Rashid Echanga Batayi. Sibu tuwa ziza nyo. Mkwanga. Okay. Okutuka kumatikira gomrundi ogwabiri mu munana kula lya manyi nyo mu Buganda era Ssaabasajja Kabaka tukwagaliza buwangazi obw'emirembe insha Allah. Tuyanziza nnyo ababuuzi z'ebibuuzo mwami Nalumoso immune booster webale nnyo okugyettanira okusookera ddala nkwebaza okubanga ogikozesa era n'omanya obulungi bwayo. Obuzi santi odamu diyo kujifuna. Oba okujetaga. Bwe bakuwa chupe ino. Bakubu ulirenda gidido. Ingiri yo kujuko zisamu. Nebi gido biyo pima okujinywa. Chitegeza. Waliwe banga lietuwala. Tojinywa luna kulumu. Era bwe gwamu. Kuwenga tugambi nti. Ewa amasirikale bafabo mubiri amanyi. Era kuwe salawo. Kikakati netaaga okuzza obutafali bwange obujja netaaga echupa eno n'okomawo nono n'echupa endala ndowooza ntegeerekese bulungi mwami Nalumoso. Nkoma mawanga abuuzizza ku maaso wandize etusooka ne tukebera kizibu ki ky'olina ku maaso go naye nga togitonyeza ku maaso. Oina kunywa bunywi juice. Wango hizo jitonyeza akate ne kuletele ekizibu. Amaso ne gakusiwa. Oina kujinywa. Wegambo oina kujye kuumisa ngo ogikozesa nnyo. Nesobola okuyamba generally omubiri gwonna. Nga n'amaaso mu gatwalidde. Tuyina eddagala litegekeddwa obulungi omuntu eyandyetaaze. Eddagala erivudde mu nkoma mawanga jangu kwa Loish Organic wosobola okutuuka either Masaka oba Kampala Kushua House
changu edagala weriri urwadde ki kizibu ki changu tukebere tukuwe edagala erisaanidde lyoteekeddwa okufuna tuina facial cleanser abantu abagala okuzigula ensusu tuina service eno ekola ku lususu novayo ng'oli mupya oze bujja tuina products nyingi nga bwe twagambye eddagala ery'okunywa ery'okwesiiga eddagala weeriri ery'enjawulo endwadde ezisinga obungi tuzijjanjaba tufune ku ssimu 0752 94 07 ana musanvu wetuli buli lunaku tukola.